Ono awandiise n'agamba empi okubamu mmeka nga sinnawona busungu. Oli mutuufu mu ngeri y'okubeera nti bw'oba olina obusungu olambiriza buli kimu ky'olambiriza ate mwegendereza ekintu ky'okoze n'obusungu ebiseera ebisinga kituukirira kubanga omutima gwonna oba oguwaddeyo oba owulira ng'olina obusungu so kikole onodda n'otubuulira spells ezimu emu ku ezino ziri pinned naye gye nnaddamu naye bw'oba ogyagala eri pinned ojja girabawo awo ojja kugikozesa with emmwanyi oba without emmwanyi kuba kati yeri pinned oyinza okunoonya eri gye nateekayo nga togiraba. Already okubeera ng'olisivinga maanyi ag'obutonde let us know wansi awo mu comment section. Abapya nkulabula era nkwanyiriza nti mu comment section ababbi bangi n'ababbira mu linnya lyange bangi so weegendereza mulimu abakwata eddoboozi lyange wali n'ateekawo ebintu mutu n'ateekayo omukono nga wandiseeko erinnya eddoboozi lyange eringa liri mu puleyinga vidiyo yonna yonna gy'osanga eddoboozi lyange olimanyi manya si yange kasiba nga teriiko feesi yange tekuliiko vidiyo yonna yonna eri kuno nga temuliimu mulimu just eddoboozi nkozesa face kubanga kyenkola sikyekengera nti ndi mubbi naye oba enziba no kyenkola nkitegeera gwaba njagadde kyolina okumanya. Ekirala kojja mu WhatsApp nga omutwalo gumu gwateekebwa okubeera nga weewandiisa bw'obeera ng'ofunye.